lifestyle kutuli. Nzewa wa Emmanuel, Rose Construction, zilo msambu. Unana munana, chinana mwenye asambu, mwishanya mutano. Kuzimba, pa plani za mayumba nebi dana. Nasifu, mbuza kubantu uliuti. Neanziza, ndibu uloja, alhamdulillah. Okay. Mwebale kubayo, mwasuze mutia, mwili mutia mjeba. Fitume ilanga mbola mbola. Ah, weekendu, omwana Evelyn Lagu. Oba chali mwana simani. Mucha. Evelyn Lagu ono, yafuka Evelyn Lagu. Nirinjariye. Lagu, yalwara. Bwalwara, natusaba obuyambi. Nitusonda. Obutono tono tuwasobola. Tuwatu cha sonda, ni muingina mkono kwa gomunene. Na hakuwata kusente za fe. Sente za government zima za fe. Na hakuwata kusente za fe. Nizita mbaram. Na maga mwana mwe senta janyariwe. Hira, Evelyn Lagu, naona. Boyavayo, yebaza, ni yoku singe siya ite yoku president msebe. Awadudwa wanga watavyuride. Hira ni basidika. Zima nayoga na watu, kuwivili yoku itengedi ba nayoga atebeda bila. Ateba kutingi bigambo vya watu. Evelyn Lagu, waisi banga ya mezi mimeka. Kwechi, barangie nakali kubali yaona. Adamu wana inga yeta agisa milioni vili mga tano. Nsigo. Tegeza kidi. Hizo gati. Hizo ganga mansigo. Mgangi kidi. Ante mansigo. Repeat after me. Ante mansigo. Bas. Kati. Evelyn Lagu. Milioni vili mwame. Nakuna vili. Abantu baka sikide Lagu. Ya mga basi nyago, wagena mstate ya kuwe sende. Ichisoka, teweta vya kumu struggle. Wawona watuwe na vila na fitu wako wakasende. Na utenida ya msefe niye ka. Fiti watuwe baza. Katida yako wechi. Endali. Uganda, obiofuza wa tutusiza. Ichisoka. Lwaki, abantu bambu gama anti, tuwa kujanja visa. Noona. Ni webaza hako mtu wa filo tatu webaza. It's okay at dala. Abantu wa hafu. Echo timo. Atenga songa kulu inyo. Abantu wa hafu. Yes, inga vyo neyo. It's okay ba imbi ba nne. Bafu inyo. Banaka temba. Bafu dala. Wanga, muyi imbi atengu zanyo wachi. Filmu zanyo. Wazanyo wa filmu. Nyo ni atempo. Ba promoter. Bafu dala. Musa promoter mukati ya college. Ya nabu usini. Kati ensonga yo wafu tusoke tujikule imeze mubiona. Kuma yu wabamu wafu wanewe kwa suwi inji. Yes. Sigenda kumukolo sila rugoi. Sigenda kumukundi tanguza. Sigenda kumukolo guri itayampita. Nengo wabu usi neo kusobozi. Ugamba ah, kankolechi. Kangende, kamuyambe mochi. So nti wafu nsonga nkulu nyo. Nwa kwa dawa ntu wajibu usamasu. Emo wafu huli Uganda kati. Buli umuba kaba mamimu. Wafu umuba tuse huli wamu. Kakati ensonge yokubiri nti abantu balina obunyivu bwabwe. Abantu bakyalina obunyivu bwabwe olw'okuba tebakkirizigana n'ebyo byava mu kulonda. Kakati omuntu yenna eyeekuunyaako oba eyeesebengereza oba eyeesembereza ku kikwatagana ne Pulezidenti Museveni bamulaba nga mulabe waabwe abasinga. Evelyn Lagu wenzijukira bulungi nnyo statement yakolebwa yali Lieutenant General, Proskovia na Rui. So, ya gama ntize, Evelyn Lagu na mula bakuchi? TV, kawalaka ya kalikata, na gama, bae, unumula, na mbuza yaani, paka kufuna kuchi? Bujanjabi. Kakati, achifu chinti abantu wasa okubanga baamu yamba. Wabula, ato mkono ugwama, yu mkono mnene nyo, gwegwa liugwani? Ugwa president. Ugwa government, ugwa president. Kakati mbele. Ya, inasedeza, fatati hazine nao. Yes, kakati mbele. Bukata kulima nao. Mbukua nubachi ulianti, hey, president ya kozechi, ya mujanjabi. Achimadidi da. Ati mtuwani. Ma president. Ma president. Aba, chibarati baga. Songa ulusi. Titi ya tuwe baza. Katono nyo. Ulusi. Omuto ya president guwa yambi. Ulusi ya mamu sabi. Yes. Chetisoka. Ate president okuyamba omuntu si musango. Kwa na yusolo kencha na akulachi. Na akuyamba. Yeah. Na ye, mpozite nsonga jiba inamu. Jwezo kurozanti ni mwe gumba. Na ya tenga na lio, umanyi kuchintu chogulamu. Uso kevila yu nana okulachi. Nobisa kubani. Nobisa kubani. Nti, nsonga jiba tisingo kuteka unti, te ya tuwebaza.
Awo. Lwazizo okuvaka basa. Kisobola okubeerawo. Nze nyinza obutakiwakanya kuba abantu oluusi beerabira. Wabula ate ne waba teyakikola ku nsonga y'obulamu musooka ne mujjawo obumulumulu emaze ne waba onvumye kati naye omusanga wali ng'ogudde ozirika sooka kutuula mu ddwaliro then kale wekuleka ku bujjanjabi naye nvayo ne ngamba ayagala agende amulabe nze nkozeeki maze ogwange naye nigasikulese kukola ki kufa kubanga ate wonaafa nze kennyini mba n'omusango lwaki nakozeeki newagwadde gwe wanyiizizza kakale saawa eno Evelyn Lagu waba mubuzibu waba mulwadde tusooke tujjewo omulumulu tebanneebaza tewakola bwoti pulezidenti yakuyamba oli we tuba n'obusobozi nga si bwavu bwe butoogeza ebyo nga si bwavu bwe butoogeza ebyo tugezeeko okuyamba omuntu kwata kyolina mukole ki muyambe obunenye nga kiwedde kyokabuuzeemu effekti ebyobufuzi ye main issue wano kati musango esaa zino gwafuse musango gubeera ng'otikingane gavumenti Of course, kati kuinga musango. Nani la siwe chani bani. Ochimanyi nti musango muna amba kati. Awa do kuri la konti odidinga nika fumeji. Akubanga, echama zima, buli muntu musi muno chinomba deze nchogira. Tiri muntu ate gomba kwe ya kuga fumeji. Ya. Kali hiyo. Na ye, msele vimu abantu, imeji bajitabatia. Wafuna yuka sente, ne isa jia kola chi. Isa. Yere to uzibu. Era ye nsongola kati nti buli muntu akola mga fumeji mulango mulabe. Nenga basomesa community basasu abasawo community kolachi ibasasu lwachi bote tubawala anti dokita kundi bote babindo sente akola mulako situjja mubuzo bote tujja genda yo bote babindo sente abasomesa anti yasomesa musomeri akunda abantu tujja batwala bana bya ofisi ba government bashukide anti kakati bana bya ofisi be basizo okuono ne chintu government bana bya ofisi banga government eri buli wamu eri masomero eri mu health eri mu agriculture eri mu mazi eri buli wamu lwachi tuli ku sekte mu ene ya politics je bafumite misumali je bakupama je bakola ki nti abo bebano bebayononye ekintu bebayononye government yonna nebangira bikabubi nnyo efana na bubi so nga ate government nungi naye kwata abantu akuje bayita musango ki gwe bamvuna ifuna kutaina musango lwati yandi bada akomera otu okushironga kampeni ya kidney transplant jibata deo ngejeo kabili musamu sinu kutuwa kwa nipeja alana wako yeche kutuwa Evelyn Lagu niba jisense kula adeka sauta project yo kutuwa social media bakula chabu elele gemazima matufu bakula chabu elele nze kumusonga ngeyo wabato okole chintu sinika wano kome jina sume mwana ngagamba nti mwaba hii mbutu saba obu yambi na yama tuwa uri juba hajinja wali mbea ngeja mwiyo Mwonga tibafaya kusawabia bila shumutu kuwaya. Gati, obuzibu kwa abantu, wanonela bie kabako, siya gendo kwa anjo. Kibu musonde na sende. Sibasele kabu na babadeo. Ochiteke, umuwa dena chwa watu musonde. Sima. Osonde da gendo kwa lache. Okube mbaga. Okube mbaga. Lwacho umuwa dena watu musonde. Mwaine osonde. Mwato osonde, lwacho uyugida. Sidika. Sidika, gama atize, sija kwa lache. Kusonde. Kwa hiyo sende zange, Evelyn Lagu yanyiza. Sidika, todi campaigning. Kubanga, omutima kwa obuyambi kuba mugwe. Ate tokuteka mulala, tena nawe tomuyamba, nawe tomuyamba. Oja kuba ofuse ensonga lwaki oli afa. Songa ate oluusi yalibadde n'awakola ki. Wakufa. Naye, omuntu oyo singa Evelyn Lagu akeera enkya n'afa. Sikyogera ngobi. Gwe yayogedde ekigambo ekyo, kimanyi ogenda kufeeringa guilty. Omanyi nti abaana. Rodi atusino tugamba kuti ya nini na mwe sigo nizo mwe sigo za fene wana atufako. Kati nizo uli ndo zange. Na ye ndo uze ndo. Olaba no mkade we miyake chinana. Pamu jaja wali gani. Eno jibaita. Zino zibaita negative effect za wevu. Anti gambie. Ntibili mjizi mwe songa bidi. Mwili mwe wafu. Okunje nyo. Ngoli mutufu taina watu ula gamba. Bane iba tufuze bubi. Ati tutu ina seda. Mutu nyumiza mwuruwadi. Bamu gamba. Gamba government ye. Ezima malwari. Mulimu obwavu necho okubiri. Effect mweri ebyobufuzi. Na ye yali badde ze kyensaba yali badde tetwala muntu kutuuka kussa kuliga muntu afe. Kubanga omuntu ogamba nti sijja kuwa ng'olina oba omugambi kola ki? Fa. Bumanyi. Mutufu mutima kigogoba olina obugamba omuntu okufa. Bino ebintu tuna tutu. Bino ebintu byansi. Tubadde nga tukwatira wamu. Kati kambuzeemu ekirala. Omwaka oguwedde jeni nti kataka bile ku kituuti nga yeo jamana yoganda n'akasente ke basonda aka covid
nakaba jetumeti mtu wagala mtu wadene sente yeto kuna watu kama jizenyo government wejaga na program yote bali jiko bakati. Of course, by the way, chintu cha COVID-19 wechajira na watu wali tuwanafuna mutima ngati wana njiga tuwanafuna mutima ubo ulio bakaruba bukaruba wa COVID yajja yali bili abili okulonda kwali kwa bili abili muchi mugumu ebugu mwete nina kola ki kustuka lazima singa COVID ya zibili abili mugumu teria ni wadena ilira nkula ilira singa zibili abili mugumu government ndio yali kubye omulanga ne koletya era abagirimu be bali kozeki be bali wadde be bali wadde ne bana abana bawana inchi bana bana very small bande yo mutwaro simanye tano simanye des amazoge ntwa yo yakona atya era basoka soka kati mu mbere yo nze njya kusaba ikintu kimu abagalo kuyamba Evelyn Lagu umuyambi temwogera ate tugana mtu kuyamba mtu tegeza kukosa di campaign campaign jiwaleta of course tso jikosamu na yeye mtu ali willing ayino mutima guyamba ayambe kuruluwe tatunulira balala kubanga kino sigamanti oba oli kusereza campaign nti ogira president 7 oyamba mtu oyamba bulamu tuluweza kubidala simaya ati wa president 7 no katika mboze Emma singa kuchencha chairman wo kuchalo chonga mtu fimu za deo kafa ninga wa enali abantu baso gamanti bavayo bagana okuyamba chairman okwa wenale ni wata chairman ni waba muzaddewo nga wa NRM kubanga banji emo gana kuwayo sente kuyamba muzaddewo okwa wa NRM sibo chandi badde soko mujjanjabe then obo inenji jyagalo muteka mujimuteke munga mulamu toka jiteka mufu okay yeso gabe subezira tese gula bidambo zewa semani.